nze wasyo Emmanuel mugamba ki mujye bale kujye mukwasaganya nsubira muri bulungi katongolo obutongolo banyuro kisere kiwanvu kyamazenga ali awo ngabuzabuza officially mu bantu abadde single oba singolo ono obufumbo bwe obuli serious twasemba kumanya wa Titi Tendo Tabel yali mukozi munne ku BTFM Titi Tendo Tabel bayagalana ne katongolo obutongolo for some good time edo mkwano gwaliwo ne bakwado oluvanyuma bayawukana nga kigambibwa nti katongole yali tayenze ebitooke bye ebigwa nga takwanye asula ndege oluvanyuma laavu yali magana wakati wa Tendo Titi Tabel katongole nasigala ngaali bwato ne bamugoba era Tendo yawasibwa omusajja musuubuzi munnamasaka yamutwala currently so Tendo nagenda mufumbo era nasiyukana dane ku radio ya CBS ate yono katongole yasigala ku BTFM amanyi ku BT awo nabanga ekigatukwasaga nga officially asobodde okubanga ava ku mudaala oluvannyuma lwokubanga yakoze embaga ya scientific mukozi wa radio omukubo yagikoze weekend eno ne mukyala munne gwe mulako mbifaanani omukulukulu oyo ekyo ne kiba nga kitambula so tena bajja okumanya bingi nyo bikwatagana ku mukyala yaani waawa lwaki yamufunye naye sooka tizobagamba nti embaga yawedde yabadde ya scientific leero yabadde ku bantu bangi era nga bwatyo yafuuse mufumbo official omukulu katongole omutongole kintu yakibanze okuba nga kiva mudala katongole ono y'omu kwabagenda mu politics ekyo kyali kibajjukizeeko abantu beeri kayunga gyava galilaya waliyo mpyani bwagenda ovuganya agenda kuvuganya inginiya sekitoliko newankuwadde mukalu akasooka baamukuba akalulu bubi nnyo n'atuuka n'okuba nga atunda essomero li naye this time around adda ogwokubiri katulabe wabaana asobola okuba nga wangula ye okosajja balina mu kubwongo ekintu akisobola era singa akwasibwa ku buyinza alina asobola okuba kukyakolera banne katulabe oba abantu be ebitundu by'ekayunga eyo baana asobola okuba nga bamukkiriza ndoza eyo nakifumeyo era gye bava ne gundi gyava Patrick Omujjoko wa CBS naye gyagenda anyway byonna tujja basabira mirembe ekintu mukikube but we wish you happy marriage osobola okuba ng'ate ekintu odamu ekikwasaganya n'emize egiri ejja kukubya mufumbo bwasooka katusubire ku ntu egibeere nze wasomaniro.